Ekitongole ky'amawanga amagatte kiyite UN kivuddeyo n'enteekateeka y'ebiruubirirwa 17 emanyiddwa nga Sustainable Development Goals. Eggwanga mwe linaayita okukulaakulanya abantu bonna bwe gunaatuukira mu mwaka gwa 2023. Abantu abasinga balemereddwa okulima ennimiro zaabwe, balemereddwa okukola emirimu gye balina okukola olw'ensonga yaabwe. Tufunye ebizibu bingi nnyo ku mirimu gyaffe. Abantu ne bakubwa n'olwekyo kuvate nga ntandikira n'ekiri obwavu omwenge kukumidde abantu bangi nnyo mu bwavu. Bwe tutuukidde olwaleero ng'ebula emyaka 7 wabula ng'okusinziira ku bannakyewa bano Uganda ebadde egezaako okuwadaawadako ebiruubirirwa bino biri 17 omuli 2023 ng'obwavu olufuma mu nsi yonna okuli ne Uganda, obutonde bw'ensi obweyagaza, ebyenjigiriza, ebyobulamu, amazzi amayonjo mu maka, enkulaakulana mu byenfuna n'ebirala. Richard Baguma, ssaabawandiisi w'ekibiina kya United Nations Association of Uganda, ategeezezza ng'enkozesa n'engeri bannayuganda gye banywamu omwenge bw'ekosa ensawo zaabwe kyategeeza nti kizibu nnyo okumalawo obwavu. Nnoonyereza ne obulamu bwe tuyitamu yonna gye tuwangaalira. David Kalemanga mukugu mu byobulamu agambye nti singa gavumenti essaawo etteeka ku nkozesa y'omwenge kyakuyambako mu kulaba nga wabaawo enkyukakyuka mu mbeera z'abantu. Y'omwenge ereetera enkulaakulana okutagala okusingira ddala ku maka. Omwenge gukubye nnyo ensawo z'abantu, gwangedde abantu okutubira mu bwavu n'okukola ebirala byonna ebikyamu bye bakola. N'olwekyo tulowooza nti ensonga y'omwenge isibweko nnyo ebirowoozo, tulabe tukendeeza enkozesa yaabwe embi tusobole okutuukiriza ebiruubirirwa byaffe eby'enkulaakulana ng'abantu kinoomu, ng'amaka ge tubeeramu, ng'ebitundu bye tubeeramu ng'eggwanga. 2023 ebuzaako emyaka 7 gyokka wabula ng'okusinziira ku bannakyewa bano Uganda ebadde tekoze bubi. Wabula ekirwadde kya COVID-19 ekyasensera eggwanga kumpi emyaka 2 kye kimu ku byasinga okuzingamya enteekateeka eno.